Hallelujah. Amen. Blaza buzibuki. Sebo ine buzibuki. Amanya gange nze Muhammadi. Muhammadi Matovu. Okujja wano sinze. I'm not here by my wish. Nakedde lugendo okujja wa muganda wange. I was on a journey coming to my n'okutuuka wa muganda wange tekibadde kyangu. It wasn't easy to reach him. Emmotoka ekedde okuntomera wakati wa ssaawa 6. At around midday I was knocked by a vehicle. Efunako wano hinjale ku mutwe. I got some bruises on my forehead, on my back. Eno accident musumba wange. This accident, my pastor. Era okujja wano bansindise gy'oli nsobole okuwona ebizibu. I've been sent to you so that I may be rescued from problems. Accident eyasooka. The first accident I got. Yatwala abaana bange 5. 5 of my children perished. The one was in senior 4. 3 of them were in senior 4. Senior 2 babiri. 2 were in form 2. Anzaala ne bamukubira essimu. My parent was raised. Pressure ne zimutwala. Pressure raised. Azaalira abaana bamutegeeza. So when they informed my wife. Ne pressure ne zimutwala. Ku budde buno nnyimiridde naye siyimiridde taata. You may see me standing but I'm not standing. Eno ya accident enkadde. Ate mwe bongedde. Okugulu kwavaako kitange. This is the first accident I encountered and today it has been the second time. Ekibadde kindese eri muganda wange kunnyamba nga landlord angoba mu nnyumba. Second, the landlord is chasing me from the house. Bwe ntuuse w'akolera ate nga naye banka yamusiba. So when I reached where he's working from, I found that him too, he was arrested. That's why I'm here, Father, so that you pray for me. Emmotoka ebadde nnyamba eyange baagibba. The vehicle from which I was getting some income, it was stolen. Now I'm down totally. Naye nsindisa ngambye. But the person who has directed me here told Nabbi wa me Mukama olina okunnyamba. that you, the prophet of God, it's you to help me. Hallelujah. Amen. Oyinza okulowooza nti gwe oli bubi. Iwe wishe mwene basa kwerebo teekateeke ng'olukubi. Kati muganda waffe wuyo alina obuzibu. Mwine tatito ngwa alina obuzibu. N'omulala alina obuzibu. N'ondisha alina obuzibu. N'emugisa alina obuzibu. Nanyi nyina obuzibu bwange. Naye businga siŋŋana. Konkano bukiraakirana. Abaana 5. Abaana 5. Taata we n'awulira bw'atyo naye n'agenda. Ishe pressure zamubeera. Olwedde naye yennyini aliwo si mulamu. Nawe kennyini aliho nawe taliho tahulire. Mwannyina ayimirira. Naye yennyini aliwo si mulamu tambula ng'ojja eno tulabe. Musiraamu tunulira omukyalo ono tulabe wamulabako wa. Omwami Matovu yetegereza omukyalo ogwe ali kumusha okamureeba nkahi. Naye oli mukulu kwono. Togu ali kumusha wayakula n'akira ali ogwo bukulu. Muzeeyi Kamada yani. Kamada Noha. Jjajja wange azaala maama. Pastor, what you have said is true. Kamada is a grandfather, that is the father to my mother. Kizibu ki ekiri mu family eyo? Ni kizibu ki ekiri mu family yanyu? Wakulirayo bukulizi? Okakurrayo kyonka? Oba wagendangayo bugenze wa Muzeeyi Kamada? Ninga wa Muzeeyi Kamada okaboozayo nk'omujenyukayo. Wali mulamu? Akiriho ahulire? Oba naye yasamba dda? Ninga nawe akagenda kale. He's deceased, Pastor. Kiki ekigenda mu maaso mu family eyo? Nje kikugenda mu miisho mu family ekyo. Era kyekindese wano kugamba nti ne bwe mba neebase ekiro. Pastor, that's why I'm here. Madirisa geggula kyenneebise ne mpulira omuntu akimbikkulako oluvannyuma ne mpulira ebbugumu lingi ne nfuluma mu nnyumba ate ne biddamu ne byeggala. Kiki ekiri mu family ya Muzeeyi Kamada oyo? Niki ekiri mu family ya Muzeeyi Kamada? Sumba simanyi. Pastor, I can't tell. Enzigi zeggula? Enyigi zeeyigula, amadirisa geeyigula, ekiyaba Yesu ekirahuro wakimushuururaho bwanyuma ennyigi zigaruka zeekinga. Kijja ne kimbikkulako bye neebise. While in a deep sleep, something comes and it takes away all the beddings. Konka. Nga tonnafuna accident eyo. Otakatungire butande ejo mwami Matovu. Wafuna ekirooto. Okatunga ekirooto. Ng'omuntu akuyita erinnya. Omuntu alukweta izina. Kituufu. Pastor, it's very true. Era wava mu tulongwa. Okasimuka okakangarana. Bwe kyali. Pastor, it was like that. Ever since you got that dream up to date. Pastor, it's very true. Naye mu kirooto kyo tolaba mukazi alina kyakuwa. But in your dream, don't you see a certain woman giving you something? Nnyo ng'ali mu muliro.
mba mulaba ng'ali mu muliro naye ng'ali wala. I normally see a certain woman standing amidst fire but from a distance. Ng'afaanana n'ono. Owokwano oreeba wayemerera omuliro na shati. Oli abeera wala nga mutono. Oli yawe n'abaana muke. Kankubuuze. Let me ask you. Owamba abakazi. No hamba abakazi. Pastor, I've never raped any woman. Muganda wange yafiira mu mmotoka ye yakikolanga ekyo. It's my elder brother who used to rape women. Yabeeranga ku nnyumba zange. He was occupying one of my houses. Bavuga boda zo oba wavuganga boda? Ne bavuga boda zaawe ninga yo kenyine okawora avugireho boda. Boda nayina 6 kati sirina zonna baazibba. Pastor, I had 6 motorcycles, but as I talk right now, I don't possess even a single one. They were all stolen. Naye nze ngamba ne kyoli kyebalize Katonda. Nyoni njirangu na nekyo kyoli kugira ngo okiina magara kisimire Ruhanga. Wandibadde toli mulamu. Wakubiro tali ohulire sebo. Ye musumba. Emmotoka entomedde ate ne ndaba ng'omuntu ansitulayo kunziza ebbali. Today, when I was knocked by a vehicle, I fell down. Then I saw someone picking me up, taking me besides. Damage gy'olaba. Ate ng'onoonya buyambi wa bulaza wo. Nze mbadde nnoonya obuyambi bwange nga landiroodi angoba mu nnyumba. The landlord was chasing me from the house. Okunjigiriza okuyiga otambuza kuno okugulu maze emyezi 8 nga ndi ntebe. Mazire emyezi 8 ndi ntebe okuli omubeere eki. Nfuna empiso buli lunaku. Tinka kizire ne banteera ebikatu. Jangu wano nkusabire. Osulawo. N'olaala nkahe. Nzize olwaleero era nga mbadde nzirayo. Nigeria bakonkana niyenda kugarukayo. Nabyewanga. Ng'ekikuleese mbala onoonya Ekindeese wa brother wange kunnyamba. N'abanyiziro wa mukuru wange ngwa mpwere. Ennyumba eyange omuti gwagikuba. Enju yange kateerwa n'omuti. Neesaanawo. Yona yashenyuka. Gyayiika. N'emizigo yona ekashenya ennyumba gye nsulamu. Enju y'ennyinaze naze atayina magulu gombi atayina mikono gyombi. Amaguru gombi rutayine n'emikono yombi rutayine. Ekika kyonna kyaggwawo. Ekika kyonna kikahwaho. Era maama wange yasembayo. Maawe niwe yahererukire. Abaana be mbadde nzadde ekyo ekika kye mbadde nnyina kati ndiwo omu. Abaana bombire nzire nikyo kika ekimbire nnyine hati nye ndiwo nyenka. Oyo gwe baasibye banka gwe yasibye. Na mukuru wanje ogwe banka wekwasire kakoma. Miso ni kije wali okola n'egwa butaka. Ni diru kyeyiwaabire olumwe olukukola etararabiremu. Siwulidde. Miso ni kije wali okola n'egwa butaka. Which deal were nali you? Musirikale. Kiseka yani. Kiseka Noha. Kiseka ali captain. Kiseka was a captain. Kye kyabaawo. Hakabaho ki? Twekuba amasasi. Tukeetera amasasi. Gwe ne Kiseka. Iwe na Kiseka? Yes. Yes, pastor. Mufaki. Mukandi mufaki. Twali tufa poloti. Tukandi tufa poloti. Kiseka wali? Kiseka aliwo. Ani yamutte? Noho wa mwisire. Nze mwennyini. Nyoke nyine niye nyamwisire. Wamukuba amasasi n'omutta lwa poloti. Ukamutera amasasi wamuyita ahabwa poloti. Yes, pastor. Bulazo ono ojja kunsonyiwa. Brother noza kunsasira. Bulazo ono ojja kuwulira ebigambo bye. Noza kuwulira ebigambo by'omwami ogwo. Omukwatirwa ekisa. Omusaasibwe. Owulire ennaku empitirivu. Ohurire ennaku nyingi. Singa bakuteerako ka vidiyo n'olaba omukulu ono. Kuba kuteeraho ka vidiyo kareebe ebikumukwataho. Bwe kanyina oyinza oga nti bamutte. Iwe kenene obasa kumucwera omushango gire ngu ayitibwe. Ono bulaza gw'olaba ono. Twetaaga ekisa mu mutima. Twetaaga embabazi omu mutima. Twetaaga okusonyiwa. Twetaaga okusaasira. Ono bulaza ye alinga Katonda. Omwami ogwo alinka Ruhanga. Bw'asalawo asalawo. Yasharaho n'aba yasharaho. Naye bwe mbuuza muganda wange ono. Konka sebo n'akubuuza. Gy'okomye okusalawo n'omutima gwo. Aho okomiza okusharaho n'omutima gwawe. Gy'okomye okukola by'okoze. Aho okomere kukola ebyokozire. Ofunyeemu ki? Otungiremu ki? Temuli kalungi. Tiine kalungi Waliwo akumanyi wano? Haliwo akukumanya? Suubira. Afande Babula ogamba ki? Omukyalo oyo omumanyi? Omukyalo gwe n'omumanya? Yesu yeebazibwa abooluganda. Yesu asiimwa ab'Ishemwe. Babula. Omwami ono omumanyi? Mumanyi pastor. Bulaza omukyalo oyo omumanyi? Mutegedde. Hati naamukyenga. Amanyi abampita Afande Babura. Afande Babura. Ebiseera bye nali ekigo prison omwami oyo yali mukomera era bwe mulabye wano. Obwire obunaabe ninkola mu kigo prison. Nagamba obwenyi bulinga bwemanyi. Akaali mu kihomo omwami ogwo ndikukora. Wazze wano mu maaso n'enyimirira wali.
kuyijaho misho Ngeze nayimiriraho okutunuulira munisa feesi ne ngamba sekata wantu eyo baali bamusibidde ki bakaba mukomiire ki wabba ki ukaba oyibire Nsumba. ki motoka gye baali bagambye nabbye naye nga yali sibiddwa motoka niba bintu bagira ngo nkaba njibire konka ntajibire yali tebbiddwa siraje yaani siraje noha siraje era yoyo omu eyanteeka mu kkomero lw'emmotoka eyo nga siraje nvunaana n'omwe okuba- owankomiisi ahabwa motoka egyo anvunaana okuba nti nze omu eyakyusa yingini y'emmotoka ati ssebo njagala omanye ninyenda omanye nti omuntu gw'oyogera naye ng'omuntu ow'okugamba nawe muweereza wa katonda n'omuheereza wa ruhanga mmwe mulina nabbi muhammadi owammwe imwe mwine nabbi muhammad owanyu sikyamwagala kwe kuvudde ensonga nzije wano tikiwetaaga niye nsonga hagakirinjaha okuvudde ensonga nzije wano kaddemu ogw'okulala sikyamwagala kwe Andi. kuvudde Oha. nabi muhammadi sallallahu alaihi wasallama kwe kujja mu kifo kyo wano tikyetaaga nabbi muhammadi niye nsonga hagakirinjo wa yesu osazeewo kulokoka Yes, washaraho kujunwa muhammadi omusudde muhammadi wamunaga we namusudde dda wengi yamunaga kale muhammadi talina buzibu muhammadi tayine buzibu era si mubi kandi tumubi si kyekizibu kyo muhammadi tuwe kizibu kyawe naye ate gwe ekizibu kya muhammadi iwe niwe kizibu kya muhammadi njagala tukkiriziganye ninyenda tuyikirizangane onkwate bulungi onkyengeje katonda yakutonda talina buzibu ruhango wakuhanjire tayine buzibu naye gwe gwe yatonda gwe kizibu ki konka iwe yahanjire niwe kizibu kye Sebo. kitawe yakeera enkya n'akuzaala talina buzibu sho wakuzire tayine buzibu era ndowooza okiraba bulungi nti gwe gwe yazaala gwe kizibu ninja gwe nokireba wamuleetera ne niwe puleesa n'afa niye wamuretire na puresha akafa lwaki tozzebwa bujja aha bwakyo tagarwa busya kakyansi kakyakuwadde okyali mulamu kyanse yakikuherize okiriho hurire olina omusaayi ogukukabirira mungi oyine eshagama erikukurira nyingi sebo kasujja yaani kasujja noha kasujja yali kizibwe wange waali akiriho tariho taliiwo yabaki akiyitwa yago mu kyakabaki nyanja akago mu nyanja ettaka eririmu amapaapaali liri luddawo itaka eririmu emiti y'amapapaali ririnkahe erirukaya ririrukaya Lyange. neryoha lyange neryanje buzibu ki ni buzibu ki obuzibu obwajjawo obuzibu bwabiireho baziikamu omuntu atali wa luganda lwange bakaziikamu omuntu ataliwo ekika kyanje nenjagala okgenda okuziikula amalaala ag'omusota ne gungobawo Omusota. nayenda kumuziikuuramu enjoka yandigisaho baani abamuziikawo nibaha bamuziikireho saaliwo naye nasanga bamuziise nkaba ntariho nashanga bamuziikireho adija omuyita oti hadija oyine kakwate ki nawe hadija mwanyinaze hadija ni munyanyazi ali luddawa hadija arinkahe hadija agenda saudi arabia ate omwana we kandi omwana wa hadija mwana we warahi yafa omwana wa kafa Kyekyamuta. akiyitwa ki simanyi bwakyanga afudde tikumanya kaza kushesha Teyamuziika. shanga fira adija kamuziika teyaziika mwana we aa osobola okwetereeza olokoke nobasa kwetereza Esebo. sebo junwe oyinza okuba nga ozze wano naye gwoli naye tomumanyi nobasa kuba wiijaha kongo wori nawe otakumumanya kusinziira wootegedde ebyoka nkokuwatenga byona ebiryo wiitu mukadde wange taata n'okujja wano nanokwiijaha nzize empone ndaba nindeeba ng'olina ku muti kwofukamidde hiina hamutaho Esebo. osimbira amaju osima orikutimba esebo oteekawo ki aha mutaha iwe asimbira amaju Byali okakikuraho ddagala. kataho ki lyaki kagurya omubazi gwaki lyakusengulawo oyo ku kibanja pasite kiwagamba n'amazima aha mutaho nkatimbaho natamwirogo kufuriraho omuntu ogwa ekibanja ekyo ate ekibanja ekyo kikyo oba si kikyo ekibanja ekyo hati nekyawe ningazi kibanja kyawe kya senga wange nekyashwenkaze omwagaza ki nofa kinawe senga yafa nga ate wali wayagala okitwala shwenkaze Ng'ate akafa okyagala. kandi niwabe nayenda kutwala ekibanja ekyo kandi nemugamba oli okukitwala tirisiti kituddira nyonka ninjira nti kugira ngo Eddogo wakitwala ligula. kisi simanyi musumba wangi bye bimu ebindeese wano okubingobako nibyo bimwe byandeeta aha pasita ng'obimbingeho bingi ni byingi ani yakusindise wano noho wakohereza aha ami asindise wano makanika ali awo wansi bamwita owanyohereza bogere makanika ryawo ahansi bamwetaho bogere yava mu Bogere. ndeeba karugo mu ndeeba okwe ewamu omukyalo oluddamu owanyu mukyalo ofa mu kyalo bayitawo nabusange nabusange ese nabusange kimbugwe yani kimbugwe noha kimbugwe kojja wange kimbugwe ogwe ni marimi allah akusaasire ala akusaasire allah mudduseemu
mudduseemu. Apana. Katonda tebamuddukamu. Ruhanga tokamuhungamu. Kye nakugambidde nti Muhammad si mulabewo. Njo nakugira ngo Muhammad tumuzigu wawe. Muhammad talina buzibu naawe. Muhammad talina buzibu niwe. Naye gwe ekizibu kya Muhammad. Konka niwe kizibu kye. Ffenna tuli mu nsi muno tuli baweereza ba Katonda. Twena mu nsi omu tuli abaheereza ba Ruhanga. Naye empeereza yaffe. Konka okutuli kuheereza. Nsomera Abakolinso 12. Ffenna tuweereza omwoyo wa Katonda. Era ffenna tuli baweereza ba Katonda. Ffenna tuweerezebwa omwoyo wa Katonda. Naye empeereza yaffe. Ebiconco by'omwoyo orukwera biine taata ebikwatire n'ebiconco by'omwoyo orukwera tindi kwenda ngu mutabimanya numumanya ng'omwabire mu kigo abakafiire mukaba muhabisibwa mutwarirwe mu bishani ebitarikubaasa kugamba ekikutawaanya bukafiiri ekiri kuteganisa n'obukafiire sebo teri kirala tariho kindi oba oli musiraamu oba oli omusiraamu oba oli mulokole oba oli omujunwa oba oli mukatuliki oba oli omukatuliki eyo si nsonga ekyo teri nsonga naye konka obukafiiri obukafiire bwawe mu busiraamu olambadde bwambazi kyambalo kya busiraamu naye toli musiraamu omu busiraamu ojwire ekijwaro ky'obusiraamu konka tori musiraamu tuli ffenna turi hamwe byokola omusiraamu si byalina okukola ebyorukukora omusiraamu tibyashemereire kukora saliya si byeragira ekiragiro ky'obusiraamu tikyo kibirikukuragira Kayondo ali luddawa Kayondo yafa. ki ekyamutta pasita Kayondo orugambo nimumanya akafa Omuti gwe gwamutta omuti gwe gwamutta akateerwa omuti yafa ogwawa ogwankahi ogw'emmanju jambula kunjuzaani ku nnyumba z'ewaka. mukiibi yaani kandi we mukiibi noha Mukiibi yali mutabani wa chairman. mukiibi akali mutabani wa chairman gyali ariho Taliiyo. ali luddawa ali nkahi Yafa. oba yagenda akafa ku kyeyo ninga kaza kupakasa ki ekyamutta akiitwa ki Mukiibi bamutega ttalo mu kifuba. lwaki bakamutega itarwo mu kifuba Saamanya. aha bwaki takumanya olokoka ddi nojunwa ryari Olwaleero eriizooba buuza akuliraanya olokoka ddi buuza kuryari bajungu nojunwa ryari nabatanzi waawa n'abatanzi we n'owankahe Nabatanzi mwana wa waka. n'abatanzi n'omwana w'omuka wa maama wo muto wasengawo n'owanyakwesi yawe Wasenga nikashwenkazi yawe wasenga n'omwana wa shwenkazi yali nkahe Nabatanzi afuuka empewo n'agenda ate nadda. afuuka empewo n'agenda nadda emyoyo emibi n'emuza hagenda bwanyuma garuka kitange ono mutabani wo Father, this is your son. era mukuumire mu maaso go Keep him in your nga presence. bw'omuyambye As you've helped him n'omuwonya okufa ebbanga lyonna and you've made him not to Kitange, die all this wagaa time, nti jangu nga Father. bw'oli. You said that come as you gwe are. azitoyereddwa You is heavy laden. kitange azitoyereddwa ebibi bye Father, he has the burden of his azitoyereddwa sins. ebyonoono bye He has the burden of his sins. name of Jesus Mu izina ry'amana rya Yesu. kitange Father, muggyeemu emyoyo emibi gyonna may you remove from him all the evil spirits. muyambe okomye obubenje obumutambulirako Help him and stop all the accidents that follow him. kkiriza alokoke Allow him to accept yeeweeyo salvation. mu mikono gyo Let him dedicate himself into nga your bwe hands. wakyusa sawulo n'omufuula pawulo As you change the Saul to Paul, kitange Father, kyusa owooluganda ono may you change our brethren. mubikke mu musaayi gwo Cover him in your blood. munaaze n'omusaayi gwo Wash him with your blood. bayibuli egamba etya yakobo nti eriyo omulwadde yenna Wokwe haliyo omurwire weena. eriyo eyo azitowereddwa yenna Okwe hali yaremerirwe weena. ojje eri ekkanisa Oyizari bakuru b'ekkanisa. abakadde b'ekkanisa bakuseeko emikono bakufukeko amafuta Oyizari bakuru b'ekkanisa bakutera emikono bakushukeho amajuta. musiraamu wuliriza bayibuli kyegamba Turi omu kitabo kya Yakobo eshura ya 5 kutandika n'omushoro gw'13. Okushaba Ruhanga. Omurimwe kwarabe harimwo yino obusaasi ashabe Ruhanga kwarabe harimwo shemerirwe ayeshongore byo kuhimbisa omurimwe harimwo rwire ayete bakuru b'ekigombe cy'abikiriza bamushabire ne bamushukaho amajuta omwizina rya Mukama hazoko kushaba kurimo kwikiriza kurya kishogo muntu orwire Mukama mwinamure kandi kwarabe yakozire bibi arya bisasirwa kubira yesu mu ngalo tera Yesu mu ngaro. kitange Father, ogwaffe ng'ekibiina kyo itwe nk'ekibiina kyawe kugolola mikono gyaffe nogorora emikono yitu kusabira muweereza wo ono okushabira omuheereza waawe ogwo era kumufukako amafuta kandi kumushukaho amajuta ffe ng'abakadde b'ekkanisa nkitwe bakuru b'ekkanisa olw'ebibi bye ahabwa ebibi bye olw'ebyonoono bye ahabwa ebyokushiisha bye kitange taata ogw'okusonyiwa gugwo ogw'okusaasira n'ogwawe ogw'okunaaza n'otukuza gugwo ogw'okunabisokeeza n'ogwawe kkiriza
okukkiriza ku yikiriza okwikiriza kwawe kukolagane n'okukkiriza kw'omubi kukwatanise n'okwikiriza kw'omubi asobole okunaazibwako ebyonoono bye abase kunaazibwa ebyokushiisha bye asobole okukyusa abase kuhindurwa okuyita mu linnya ettukuvu kwabula mu izina erirukwera kitange muyambe taata muhwere mugobeeko emyoyo gyonna egya accident mubigeho emyoyo egyo yona eya butando mugobeeko emyoyo gy'obutemu mubigeho emyoyo y'obwisi mugobeeko emyoyo gy'obubbi mubigeho emyoyo y'obushuma kitange taata twogera kye tumanyi okuyita mu ggwe gwe tumanyi nitugambe ekituri kumanya kulaba muri owo turi kumanya era twogera kye tukkiriza okuyita mu ggwe gwe tukkiriza kandi tugambe ekituri kwikiriza kulaba muri owo turi kwikiriza oli katonda asonyiwa oruhanga rukusaasira era oli katonda awonya kandi oruhanga rukukiza okuyita mu kisa kyo kulaba mu mbabazi zaawe kitange taata ffe tuli baana b'abantu itwe tuli abaana b'abantu twetaaga okwagala ku twetaaga rukundo yawe awamu n'okumanya ku hamwe n'okumanya kwawe bulaza goloka sebo yimuka tonuulira sebo reba ariyo nakushabira hamisho takahumiza ngalo takaranzya hansi yasama yashama ozze wano ng'onoonya yesu wijaho rukusherwa yesu gaa nti weebale yesu jo tuwebale yesu weebale yesu weebale yesu bayibuli ega nti katonda ayaniriza ba mitima gimenyesi bibuli negira ngu ruhanga nayakira ab'emitima ehendekire tambula tambura tambura okuratere pasita tiwansumulula nzi kurujegere omulabe sitaani bwe yali ansibye mu bizibu bingi wansumulula nebaza yesu kubanga wansumulula wanda g'omukwano wansumulula nyamba nange kulutegere omulabe sitaani bwe yayansibye mu bizibu bingi wansumulula nebaza yesu kubanga wansumulula wanzija waleyo wansumulula mubiri nze byange kulutegere onyamba nze omulabe sitaani lwe yali ansibye bizibe bingi mu bizibu bingi wansumulula nebaza yesu kubanga wansumulula wansasira nze wansasira nze wansasira nebaza yesu kubanga wansasira wanjagala nze Now, Jesus. wanjagala nze Diamond out Emizimu mushobora murugemu. Brethren, that is a webaza spiritual prayer going on in the life of our dear brethren. abishemwe jenesha rero kugenda And all the demons have been commanded to get out of Out! him. Shahora murugemu. Brethren, you can watch the reaction in his entire body abishemwe nimurebe okukwatwaho kwona being worked upon by the power of the Holy Spirit, so obwo ari okukwataho amaani g'omwoyo orikwera that he may set him free and make him a new creature. kugira ngu abaase kuba ekihangirwa ekisya yansumulula nze muji waabwe wandaga okwagala nenkweyagalira sera mugoloka kale Sebo imuka. tuno tuzzi Otuno twizi. nywako Nywaho. Nuniriza. Kiri kitya? ekibadde kitudde ku mutwe kitadde Gwe kyaba kiri omu mutwe nahurira kyagenda. mwakatebo awo
mumuhereza akatebe kamuteera awo we mulabirawo ffenna tulina ebizibu mu nsi twena mu nsi tulina ebizibu ensi si nzibu ensi tegumire naye ffe abalimu ffe bazibu konkiitwe abagirumu nitwe tugumire aleluya amen buli omu alina ebyafaayo bye buli omu alina oluganda olina ebikumukwataho ebyafaayo bye olina gye nvuddewo owiisheemu eyina ebyolabiremu nemugisa alina gye nvuddewe n'omunaakanyonyi n'ebyanje aleluya amen ekitunoonyesa yesu kuzzibwa bujja lukyerwa yesu tubase kugarurwa busya ekikukeeza ogende mu nnimiro okulima onoonya kakulya ekiri okukukyeza kuza omu musiri ekikukeeza mu nonosherwa mpewo ogende okola onoonya kasente ekiri okukukyeza omu mpewo ogende okole nosherwa ekikeeza omwana oyo kasente mu mpewo mu mayinja agende asoma anoonya layifu ya nkya ekiri okukukyeza omwana ogwo mu mpewo akatambula Ebisigadde nanasherwa si life mirimo yanyesya gyaffe. ebyasigala ti mirimo yiitu tetuliwo okusalira balala turiho misango okucwera abandi emanja tetuliwo okwegulumiza turiho okwetunguura naye tuliwo okukwataganira wamu konka turiho okukwatanisa tetuliwo lwa ddiini titurihabwa amadiini mbagamba buli nnaku butosha nti nimbagambira nze siri mulokole ndio tindi mujunwa naye ndi mukkiriza konka ndio mwikiriza akkiriza yesu kristo arikwikiriza yesu kristo n'enkola ye yonna na n'enkola ye yoona muganda wange agambye mwine tata oguyagira ya muhammadi muvuddemu ati muhammadi namurugamu mukoyi muruhire sikyamwagala tinchimwenda muhammadi muntu buntu muhammadi n'omuntu aleluya amina katonda tebamuvaamu ruhanga tokamurugamu oba oyagala okufuna emirembe sebo wano ndakutunga obusinje okufuna ekisa kutunga embabazi okufuna omukisa okutunga omugisha okuzzibwa obujja okugarurwa busya olina kuddukira mu katonda oyine kuhungira omu ruhanga so si bapipa abo tubantu katonda yanyiga ebiwundu ruhanga niwe arikunyiga okuyita mu mwana we yesu kristo twabira omwana we yesu kristo eyayita mu biwundu owarabira omu bironda bulaza jamiru aliwa jamiru ari nkahi jamiru yafa jamiru akafa kitwa ki enfa ye yayingira bino ebya lukaida ebya alkaida Yes. gwe wayingira otya iwe okatahamu ota omu mahe nze bwe nayingira buyingizi magye byo nali ŋŋenda bigendamu nembitya kuba byo byakubaaga bantu neŋŋaanayo yonkaza buja omu mahe nanye byabayita barukaida nkanyenda kubizamu konka nabitiina tenabizamu baba sore sore oli bulungi sebo orije nkuwa eryenva olyeko bakwamu nekyo oryeho owulira oyagala ki hati nohurira nonda ki tofaayo yoya otakafayo omutima tuwulira siina kyenjagala omutima guli omutima fiti nimpurira guri gye tinyine kuba kinkwenda ekibadde kintuddemu kivuddemu kivuddemu nimpurira ekyaba kiri omutima gwange kyarugamu tofaayo tafayo lokoka bw'olokoka ogolokoka junwa wajunwa noyimuka nze gwoyogera naye sebo nze diriisa ogwo wori kugamba nawe yataka kweyanjura emanyi ogumerero gyangu nogamba na pasi nibamweta dirisa ndi eryenvu lyomuneke